Baganda banga banda ba komo ne je muli muli mtia masu ne soga na konsu ga tip sa zijo babu zako muli mtia twa de tulu do kula bagana kasela ka bade ka wanvu wanvu mo ko bade ne ne bin ku tena ye ko mie wat skalinga to jukanya na wet kola uli jo olwa lero bade ni na just even to be satu injara ko gana nga ntu muntu yenna ali mu mwaka gwa 2020 omwaka gwa twasala nuga tugenda kulanga twekulakulanya bwekulakulanya oba tutya watutya tujja kutandika mpola mpola ne tujja kukigusa omwaka gwa 2020 omuntu we nawe nangu badde otegera bulungi omuntu nga you know oyagala kutuva ku level emode ku level endala bino ebintu bisatu wali badde nga tobikola mwaka guno mu butuufu bintu bya kikadde nnyo bintu bya myaka mikadde kugamba ebyo bisuula oba badde obikola suula eri oba badde tobikola then oli mulungi wayongera okuba nga tobikola ekisooka ekira okusekerera abantu abatamanyi luzungu oba oyo abadde ayogera oluzungu n'akuba embogo tekiina wekikakatibwako muntu ali Uganda kuba nti amanyi okwogera oluzungu era tojaji nga muntu nengeri jayogedde oluzungu because abantu tulina ennimi ez'enjawulo tulina oluganda olutoolo oluteeso olucyoli n'ebigenda mu maaso omuntu okuyamba okuba nti ayogera oluzungu ekyo kimu kiba extra oba kiba effort kiba not extra effort rather kiba oba kiyita ntya kibanga kintu kwegamba ekitali kyabuwaze omuntu okuba nti amanyi oluzungu tusobogenda musoma netusoma netusoma oluzungu netukola naye si kyateeka nti olina okuba nga olumanyi abantu twakulanga ino omuntu waba ayogera oluzungu tumusekerera netumulaba nga atalina magezi gamba okubya embogo naye nga lwaki ino bana abazungu betwegomba tebagola nzungu oluzungu galusanga lwogerwa mu nsi ntonotono naye wota omuntu abadde atambulatambula ojja kulaba nti yino ogenda yino mu bagermani bali tebogera luzungu bagala nnimi zaabwe ogenda e budachi ogenda mba swedi ogenda mba norway aba polish bali mu nnimi zaabwe waba ayogedde oluzungu akuyamba buyambi naye ate naye era newaba alwogera alwogera akuba embogo sizubira nti ogenda sanga omuna Uganda nga ali Netherland awulira musajja mu Netherland ayogera luzungu alukubamu embogo atamusekerere naye ate oba tusobola kusekerera lwaki oba osekerera owewammwe so wetubanga tukyakola ekintu ekyo yino tekiraga muntu ategeera ng'osekerera munno kuba n'omuchina yennyini tayogera luzungu waba ayogedde ajja kwogera byayogedde omuyindi ayogera oluzungu naye ayina engeri gy'alwogera you know from South Sudan is same thing so you know bino bya da into bya kinaku into bya bya kibitategeera kuba nti osekerera abantu batamanyi luzungu ekyokubira omuntu otasanyidde kubanga okyakola mu 2022 tose tino tosaasira muntu akola mulimu naye guba muwe mutya gumi mutya kuba tulina tulaba kubukedde tulaba omuntu nga ayino alunda mmese alima butiko oba alima alunda nvunyu nolaba abantu oluusi basematooyi nobatunuulira nakunyumiza oba oluusi kuba nyumya bukedde nti abantu babaleeta nga banyumya eŋŋendo zaabwe emirimu gye bakola nomutuna nogamba maama bambi tosaasira muntu akola sente because akola sente kino kyekimuwa sente ye teyeesaasira era akugamba nti omulimu gwe gwakola agwagala kaakati gwe lwaki oba omusaasira wawula musabire busabizi katonda amusaasira abeere nga yino ayongerako enfuna ye obanga asobola okufuna ekisingako ku kyafunaawo n'ekyokumusaasira osaasirako kiwaaki ebiseera ebisinga naffe abantu abasaasira abantu ddala e Uganda tebalina na mirimu nolabanga asaasira omusajja ayola kasasiro enakasero wali mu katale osaasira waki agenda kuvaawo ng'ayinawo omutwalo gwoba ayinawo ebiri gye naye gwe asaasira tolina mulimu tumanyina wegufaanana tumanyina kibayita kuyingiza sente nga tobbya enzibe so tomusaasira muntu aba akola sente wabula musabire busabizi oba olina n'omuwaatwa gwosobola okuyitamu okuba nga omwongere emirimu gimwongere abe ng'akolera ddala sente nnyingi
Kategori yokusatu ebintu byetutasaanidde kuba nga tukyakola mu 2020 toyita muntu loko. Who are you to call somebody loko? Era omuntu ali loko yaani? Biltera nnyo biraba mu bakyala, bakazikazi basire kwini awe bantu batera nnyo okuyita abasajja oyo loko. Naye ng'ekimuyisa loko oba oluusi tamanyi bulungi Luzungu oba akuba embogo. Omusajja wattu tamanyi misono nnyo mirembe giriko oluusi ayambala engoye tamanyi nnyo kwambala ne bakuyita loko. Naye nga loko oli akuyita loko muganda wange ye ali international oba weyeraba talina bwali talina kyalina naye bwe nga gwayita loko ensawo yejjudde omulimu olina oluusi oluusi newo olina woosula naye nga akuyita loko apangisa n'oluluusi oba basuza musuza oba oluusi ali waka. So bino ebintu tubyejjemu tutandika okulaba abantu ku levo y'emu tuyanga ne tunyooma abantu because ebintu ebyo byenkugambye bireetera okunyooma abantu n'obanga otunulira abantu baba kitiibwa obanyooma olw'okuba gwolina olina endaba gy'obalabiramu. So kano kabadde ka reminder mbadde sisomesa kuba nti ebintu ebyo byembagambye mu 2020 tube nga tetubikola. Bintu bya kyalo, bintu bya kito. Obanga obadde obikola lekera awo kubikola, obadde tobikola oli w'amaanyi. Ebintu ebyo kijja kufuula ow'amaanyi okuba nti gwe buli muntu womulaba nga bw'ajjidde w'omutwalidde. Waba akubye embogo muwabule. Omuyise dove kumuyita loko kiwali kumuyisiza loko. Respectfully mulage gwe ky'olaba nti kye kirungi tosanga gwe ky'olaba nti kirungi ye akirabanga kibi. Sigadde ndi Mohsin Nsubuga ku Nsubuga Tips. Mubeere bulungi, Katonda abankumire. Peace out.